njagala okukowoola ekibiina kyange ekya Nuupu abakulembeze nabawandiikira ebbaluwa ku nsonga eno ey'ebisiyaga nga njagala mugiddemu kuba kati abalamuzi bayimiridde ab'executive bayimirira paalamenti yayimirira ffe aba Nuupu tuyimiridde luddawa ensi eteekwa okutuwulira. Nasaba Pulezidenti Kyagulanyi awandiike ebbaluwa nga ya Luzungu n'ebigambo byogere mu Luzungu bali abazungu gyabadde ayogera ebigambo ebitatankana basobole okutegeera waayimiridde naffe eggwanga we tuyimiridde. Njagala kuwulira eddoboozi lya Pulezidenti Kyagulanyi, njagala kuwulira eddoboozi lya Lewis Lubongoya. Ssebo Oweekitiibwa Abedi Bwanika, nga bw'olina ansa gy'onoonya okuva mu ffe, ate naffe tulina ansa gye tunoonya okuva mu ggwe, nga situnnakubuulira wa we tuyimiridde. Naffe tubadde twagala okumanya wa w'oyimiridde okusinziira ku mawulire agabungeesebwa nti Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe n'omufunisa olubuto era n'omuzaalamu n'omwana. Omwana eyali badde omuzzukulu mbw'ate ye ggwe taata we lwansonga wamuzaala mu muwalawo. Kaakati olw'okuba ffe tetwagala kukonjera, olw'okuba ffe tetwagala kutemako muntu bigambo, y'ensonga lwaki twagala kive mu kamwako ggwe wennyini Abedi Bwanika ng'okyeyogerere watali kubuzaabuza. Ssebo Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe oba nedda? Wafunisa muwalawo gwe bayita Namugambe olubuto oba nedda? Wazaala muwalawo gwe bayita Namugambe oba nedda? Omwana wa Namugambe muzzukulu wo oba mwana wo? Ssebo Abedi Bwanika, ssebo Oweekitiibwa ennyo, naffe tulindiridde ansi eyo okuva mu ggwe. Ebigambo bibadde nga bibungeesebwanga naye nga ffe twewala nnyo okutemajjako omuntu ekigambo. Kwe kukulinda ssebo Oweekitiibwa ennyo gojja otwennyonnyolere oba bituufu nga weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe oba ng'omwana wa Namugambe wo oba omwana wa Namugambe muzzukulu wo. Ssebo otutangaazeemuuko nga naye bw'oyagala okutangaazamuuko. Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe oba nedda? Wazaala muwalawo gwe bayita Namugambe omwana oba nedda? Omwana wa Namugambe muzzukulu wo oba mwana wo? Ssebo naffe tulinze otuddemu, then bw'onaamala okutuddamu naffe tugenda kukwanikula kuwa we tuyimiridde. Ssebo ku nsonga eyo gy'oyogerako weebaka ku Namugambe oba bakuwaayiriza? Ffe tetwagala kuwaayiriza muntu. Nze njagala ekintu kimu Abedi Bwanika agende ku TV oba ayite ku mikutu kwonna kwayogerera yeegaane nti teyeebakangako ku muwala we gwe bayita Namugambe, takolangako John Gadanga na muwala we gwe bayita Namugambe, tafunisangako ku muwala we gwe bayita Namugambe lubuto, era agambe nti omwana wa Namugambe muzzukulu we so si mwana we. Kubanga agayitingana galaga nti Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe. Tewakoma kumwebakako bwebasi nti oleesa amawano agataata okwebaka ku mwana we, wabula wamufunisa olubuto. Olubuto tewakoma kulumufunisa bufunisa, wabula omwana olubuto yaluzaala. Kakati tusaba tunnyonnyolamu ssebo Oweekitiibwa Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo oba nedda? Wamuzaalamu omwana oba nedda? Bakuwaayiriza buwaayiriza oba bituufu? Kaakano ssebo tulinze kiva gy'oli ssebo Oweekitiibwa ennyo Abedi Bwanika. Omanyi abantu bakonjera, bayinza okuba bakonjera bukonjezi. Oli n'agamba nti Abedi Bwanika yeebaka ku muwala we gwe bayita Namugambe naye ng'ekyamazima amukonjera bukonjezi. Oli n'agamba nti Abedi Bwanika yafunisa muwala we gwe bayita Namugambe olubuto naye ng'ekyamazima amukonjera bukonjezi. Oli n'agamba nti Abedi Bwanika yazaala muwala we gwe bayita Namugambe omwana naye ng'ekyamazima amukonjera bukonjezi. Oli n'agamba nti omwana wa Namugambe si muzzukulu wa Bwanika wabula mwana wa Bwanika kubanga Bwanika yeebaka ku muwala we naye ng'amukonjera bukonjezi. Y'ensonga lwaki ssebo Oweekitiibwa ennyo Abedi Bwanika tulinze kiva gy'oli. Gwe wennyini gy'otwennyonnyole oba omwana gwe bayita Namugambe omwana ow'entumbwe zo wennyini gwe weezaalira gwe tuyita bwoya, omwana owuwo ow'omuntumbwe oba amwebakako nga gwe taata we kaggwe ensonyi n'otakoma kumwebakako n'omufunisa olubuto, n'otakoma mufunisa lubuto n'oga nti tumuggyemu tuleke kuleka bujulizi yadde omukululo gw'amayemukirano naye ne luzaalibwa n'okuzaalibwa ng'era omwana oyo muzzukulu wo ate nga mwana wo. Ssebo Abedi Bwanika kati tulinze kiva gy'oli.
kati gwa agenda tunnyonnyola obutuufu bw'eyo ensonga oba obukyamu bw'eyo ensonga. Kozesa emikutu gye gimu kw'oyitira. Kozesa buli mukutu kw'oyitira ojjonnyola ensi. Buno oba bulimba oba bituufu. Bwe buba bulimba ojja otangaaza oba olongoosa erinnya lyo. Bwe buba nga si bulimba sigalayo kale ng'otudde. Abedi Bwanika. Bwe buba nga si bulimba nga bye bakwogerako nti weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe n'omufunisa olubuto nga si bya bulimba nga bituufu sigalayo. Naye bw'oba okimanyi nti bye bakwogerako bya bulimba nti teweebakangako ku mwana wo gwe bayita Namugambe n'omufunisa olubuto era n'omuzaalamu omwana ng'eyali badde muzzukulu wo kati mwana wo. Abedi Bwanika jangu osambajja ebintu ebyo. Bwe bibanga bituufu sigalayo. Naye bw'oba omanyi nti bakkonjera nti bakutemajjako bigambo nga tosumululangako ku musipi gwa mpaleyo n'ojjamu ne zipu yo osonseke muwalawo musajja mukulu wo ewatali nsonyi zonna otuuke n'okumuzaalamu omwana. Abedi Bwanika jangu otangaaza ensi. Kade ekibuzo kiri mu ddiira Abedi Bwanika weebaka ku muwalawo oba nedda. Bakuwaayiriza oba bituufu. Omwana wa Namugambe muzzukulu wo oba mwana wo. Ekyo tukikulekedde. Akano buno obusajja bulyankuzibwa. Kalinganga akasaanyi. Kalidde sente. Kati kalabanga n'ez'abasiya zikaagala kuzisika kali mu bipromotinga. Tuyirage tuyimiridde ku bisiyaga. Nga bwe byakkirizibwa ddi mu Uganda abantu okufuna sayidi ku byo. Mbuuza gwe kitaawe wammwe waka yabayitako n'abagamba nti bw'olyegadanga ku mwannyoko penaluti egenda kuba bweti. Ekintu ekitakkirizibwa waka nabagamba tekisobola kubeera discussion. Omusajja nga tuyina abaana tuyina abakyala mutulaba nammwe n'embaga twazikuba. Bwe tukuba embaga nti embaga zisusse aye bwe tusirika nti baaba abasiyazi. Kakati oŋŋamba otya ndage we nnyimiridde ku bisiyaga. Ebisiyaga byaligalaizingibwa ddi mu Uganda okusobola buli omu okufunako sayidi ye kwayimirira. Buno obusajja buli mu kutunda bisiyaga. Buleese emizeezeze mu society yaffe. Bireese ebintu ebitaali mu society yaffe. Nabagamba nti bw'osanga omuntu ayogera ku bisiyaga oba abyogeddeko mu ngeri ki oba abyogeddeko mu ngeri ki abeera mu bipromotinga. Akakasajja Kabwanika n'akatiimu kaabwe akakateeza ebyobufuzi bagenza okulaba nga tezimala ze babbye ng'ewa Museveni ku Bannayuganda babaguddemu. Kakati yakutte contract ya kupromotinga bisiyaga. Kyova olaba abuuza abantu oyimiridde wa kati nze omusajja omukulu ng'omubuuza we nnyimiridde ku kyebisiyaga. Kibanga era bwe nagamba nti Bwanika okkiriza nti wakwata muwalawo oba tewamukwata. Yensonga lwaki ntandise n'ekibuuzo ekyo ku bigambibwa nti wakwata omwana wo. Naawe osooka otunnyonnyole wakwata muwalawo oba tewamukwata. Ansi eri nti tosobola kwetantala kwanikula kibuuzo ekyo mu mbeera yonna. Kuba mu mbeera yonna mw'okyanikulirako babeera bakutyobodde. N'omusajja omukulu alina abaana be, omusajja omukulu alina mukyala we, okujja okumubuuza wayimiridde ku bisiyaga omusajja omuganda nakabala obeera omutyobodde kubanga ebisiyaga ebitabangako mu mateeka ga Uganda nti bikkirizibwa ng'essaawa eno muli mu kubiwera. Ombuuza otya we nnyimiridde ku kintu ekitabangawo? Yo wera otya ekintu ekitabangako ligo mu nsi yo? Okiwera otya? Ebisiyaga bituuka bitya mu palamenti y'eggwanga? Ebisiyaga bituuka bitya ku radio z'eggwanga bifuuke discussion automatically? Yemmwe ababeera bali mu kubipromotinga. Kakati kano kalinga ekinyonyi ekyasamye. Buli ekijja kikabaka, buli ekijja kikabaka. Kakati kaako kasajja kakulu kabakidde za bisiyaga. Gundi tobuulire w'oyimiridde, ayimiridde Magere. Emagere waliyo Babi. Emagere waliyo Shadrack Mbogo. Emagere waliyo Suubi Shine Nakai. Emagere waliyo Shalom. Emagere waliyo Solomon Kampala.
eyo ye magera wayimiridde tosobola kubuuza muntu wayimiridde weeyogerera wokka na wokka temututeeka mu bintu byammwe muzaffalo mulye sente zammwe ez'okupromotinga ebisiyaga fere tugenda bayambako bipromotinga kubanga nazzikuno ewaffe mu Buganda tekibangako discussion okudiscussinga ku kintu ekitabangako waka kitaawo n'ennyoko tebasobola kubayita nti baana bange mukuŋŋaane gwe Yekolera bwonna bakakumwa nnyoko nassozi n'omufunisa olubuto agagenda kwamawemukirano era tugenda bagoba mu kika mugende kibi kigwana wala ng'eyefuuka etya discussion mu kika Abedi Bwanika kati naawe tunnyonnyole ssebo tukutaddeko awo ekibuuzo kyaffe bulijjo abantu bye beebuuza ate abamu bayinza okuba bakkonjera yensonga lwaki ffe twagala bive mu kamwako ng'obyegaana weebaka ku muwalawo gwe bayita Namugambe oba nedda Wazaala omwana mu muwalawo gwe bayita Namugambe oba nedda omwana wa muwalawo Namugambe muzzukulu wo oba mwana wo nze Yekolera